mukumugamba genda mmotoka bomu endala nebaluka okulirana nga stage nga wetwali nenga mabega kate eno mabega ko nga wetwali nebaluka pakunyamanyama ne butusamukira obucho busavusavu obw'abantu kati awe bomu endala we yabaluka kwe abantu kwe kutandika okutulinnya linye munne nga badduka bagenda ku mulyango MCAB njaga otangazeemu abantu embeera ebeera waawo oba kale omuntu bwafaanana nga bomu eyo emaze omumukuba abantu betagumanya ekifaananyi waliwo omukazi gwe nzijukira ye namulabako n'amaaso gange nga mulamu nga yeeyagala nga atamidde yali akikola atamidde ng'afuwa guvuvuzera omukazi oyo otunulira nnyo buvidiyo bwabo bannamawulire bwe baakwata omukazi oyo mwali yamuyuza ebyenda ne bivaayo n'agwa mu katebe bw'ati era ku mirambo gye twasitula omukazi twamukwata yamukuba ebyenda ne biyiikawo ebiti ne bisigala munda naye nga biri bweru ekitegeeza bomu ebandalamu neemuyuza amabeere ne gabeera bweru bwegatti ng'ataabwalaja abantu abasinga bafiira awo mu lugogo enamba esinga baali balamu singa poliisi yakozesa obwangu okujja naye poliisi yajja leeti kyekisooka poliisi mu kujja leeti nga tebalina mmotoka zimala kujjawo bantu kuba nze kenyini ayogera nze omu ku abo be basituza emirambo be bayoza emitwe gy'abantu ebyenda by'abantu waffe batugamba mwenna abalamu nga gwe tolina injali y'amaanyi muyambe bannammwe kyokka babitugamba basooka banoonyereza temukwata ku muntu yenna. Alright, tukwaniriza once again ku Brown Skin Events YouTube channel. Subscribe, sharinga, commentinga, obubaka bwo twagala tubulabe. Natulaba tumanye kyonyumiddwa. By the way, nze nyumirwa nnyo nange okunyumya emboozi nga Lucy mu benyumiza mulimu abaaliwo ebiseera ebyo oba abaaliyo gye nnali. So amanya n'eddoboozi mpitibwa MCAB Kamana once again nga bulijjo omusajja gwe mubadde mumanya abamu temumanyi abamu mulaba bulabi n'abasinga kati bakutegeera abasinga muntegeera naye abamu mwanneerabira naye ekirungi tize sikyuka otherwise leero emboozi gyendeese emboozi kireba neero mboozi ya bomu ezaakuba abantu omwaka gwali gwa 2010 2010 omupiira gwakwata nnyo nyaba eno ze siri muwagizi wa mipiira era ekyali kitutte nali sigeze wagira mipiira ekyantwala mu sheeyo nali ngenze byange ng'ekintu tteyo nali nva mu tawuni ku Shoprite kati ne mpulira ng'abantu bajjogerako nnyo bagayi bakyali bange abatunda zirayini awo nti Lugogo kigenda beera kika nnyo kati we nagenda kolo nakeerayo nze zagenda owera ssaawa 11 ez'olweggulo nga ntuuseewo nga watuuse dda mu nga natuuse dda naye nga waliwo embeera yali etyawo nga wakati nga waliwo bategesi jasi bali mu ttimba biki butebe balupanga katolo indako katono emusabe show yali yakutambula etya show bali bagitegese nga kampuni ya Nairo kampuni esunda omwenge guyitibwa Taskalite si Nairo Breweries si yali etegese ekintu ekyo nga baagala kulonchingirako ndowooza bubbi obwo nga bwakajja kati nga buli kati ne bateekawo screen ennene zemutera olaba mu bivulu ebyo ebyebisaawe kati nga kuyingira kwali kwa bwereere free entrance nga bakuwako ne cupa za beers nga woyingira ng'ofuna w'otuula ng'onyumira omupiira waliwo n'abayimbi baserebu abamu baaliwo abayimbi nga bo balina be bagenda osooka performinga kati era be basooka abayimbi then mu second half omupiira we gujirira awe mu half time nga guwummuddemu kati nze nakeerayo nagendayo sandoza nga 11 ez'olweggulo obudde ne buwungeera nga mwendi mu kisaawe nga sibenda kumanya nti bbiya omupiira gwali gwa ssaawa mmeka ogwo omupiira ndowooza gwatandika ssaawa zaali ssaawa 3 ku 4 sijjukira 4 zaali ssaawa 4 kubanga bwe mbamba zeebazeemu bomu zaakuba ssaawa nga 5 kitundu bomu okubira ddala kwennyini zaakuba 5 kitundu kati munenze mbeeramu kati emabega
nga stage we yali we wali era omulyango oguyingira side wano wali omulyango oguyingira kati nga woyingira gomanya wotudde wonna kati nga ate ne mabegeri stage etunula bweti kati ene mabega nga ate waliyo kawunta yo erugoga obo omanye erugoga gundi awo rugubwa yawo emabega waliwo kawunta zine zitewa batunda nyama choma bichi byakulya ne bubia bulala bya bulijjo kati awe nasoke we natukira ku kawunta awo nentula awo nembera awo nebo wakale nga tebinatandika bulungi kati mandi awo ndaba gayi bamuyita kerekere yali comedian jukira oyo nakula naye mulago twakulira mulaga okuwangade n'abantu baji mu industry oyo kerekere mwana we wake mulaga awo ye George ye muwonge George mwana muganda ddala kati kerekere onola video eno bijjukira ebintu byenjogerako kakati angamba mwana jangu tugende ofune bia wali eri bia wabwere ngolo abantu batandise okujja sawa ziringa 3 awo sawa nga 3 awo 2 kitundu ng'abantu batudde abamu batudde kwe kugenda nfune bia bampa bia zali simin zali Tusker light 2 nemuga nze nga sinywa bia ono nangamba akyusa bakuwemuki omulala nenkyusa ne bampamu siminofu 2 kati mbana akakyusa wenti bia daba Bebe Cool wajja n'ekibinja kye yali Bebe Cool DJ Brian yali DJ wa Bebe Cool n'omusirikale we akasirikale ka Bebe Cool kali kalina batuni tekalina mundu ne Ziwena ne Eitoni oyo Eitoni abayimba Kiwoko kati ekibinja kyabwe kijja bwe kijja mbabongako ko Eitoni abe jangu mwana jatule wali eri otudde basanga bakumanyi rode jukira nze nalinga ndi part of Gagamere bisere byonsonga naliko mu luyimba lwa Kiwoko nze nali mu video yabwe n'enyimba zabwe nyingi ze nali mu video kati Eitoni angamba jangu otule wano mwana otudde wa konze era mbadde sina nnyo ntudde watu kanzije kati laba wembe mabega wali when nali nsibidda makando kuberesana we yagati vao webale nnyo daba wembayo nzida maaso kulayini yo maaso yennyini eriko Bebe Cool biki owulira ntula tukuba bakuba ekibozi kyabwe biki nali ntudde nga wano waliwo Brian DJ Brian DJ wa Bebe Cool side wano waliwo Eitoni kati wano waliwo omusirikale wa Bebe Cool wano ngaliwo Zuwena walinga Bebe Cool yaliwo kale wakati wa Bebe Cool n'omusirikale Zuwena yali aliwo wano nali nziridde musirikale kyenzijukira kati ekintu tuba tukyalaba omupiira gwali mu second half oba gwali gwakatandika kubanga before kutandika waliwo omuyimbi yasooka opafominga omuyimbi olwo okukyamusa abantu n'ayimba n'amala okuyimba n'avaayo ne bateekako omupiira screen ne bagisaako biki ebidongo ne bitandika okubanga nga biwamu webale nnyo kakati tuba twakatandika onyumirwa bwetu tuti abantu bakyamusa abantu nga bajjudde era baali bajjudde sawa nga ziweze nga 5 awo ekintu ne kibaluka 5 kitundu awo ekintu kyabaluka emabega naye tetolanga kikulu kati sizoko lindemu katono MC Abi mu mbaluka eyo gwe wawuliranga liringa sasi mbaluka kikale nga we munaabeera mu kidongo kumpi newe mutudde omuzindalo ne guva guno ne gugwa bba kane mutakitolanga kikulu wakyagira bba tekyali muyadde kunyenyaga nobo ngagana amasasi ga Subaru nti kyaja pa kati ne takitolanga kikulu kumbe kyekyasoka okubaluka emabega eri gye nasookera wenyini ngaawo wenyini nkulirana nga kawunta naye abantu kitegeeza wakubanga wali wakase wali mufu nze nali mufu kubanga abaawo bonna tebasigala ya kakati
ekintu ekibaluka n'otaba kabanga katini nnyo ekyokubiri ne kibaluka ba we kibaluka omusirikale kwa kutusika bwati omusirikale Bebe Cool n'atusika mudde wansi Zuena ye yali mukadduka miki misinde nga toyazireka awo fene tugwa wansi fenna era olaba enkovu eno eno enkovu waliwo n'obulala buli eno emabega flag buki obuntu obwava mu bomu obwanfumita bubanga obuntu bebanga endabirwamu gye baasizza ne bajikanyugira ne bufumita kati munnange wetugwa wansi wetuti ye Bebe yalowooza bagala kumutta olw'ensonga yali alina omusirikale gwa lipootinze eyamukuba amasasi yalina injali yalina ebiwundu by'amasasi nga bikyali bipya kati Bebe Cool akaaba amaziga aleekaana Zuena where is yayimuyita mamyani alina erinnya ly'omwana we lye yamuyita ono omuwala ono omulenzi Alpha mami Alpha where are you mami Alpha Zuena aliwazo okitegeera kati gundi kwe kutuvaako DJ Brian agenda anoonye Zuena agenda omusanga ng'ali mu bigere akaaba amaziga naye anoonya ani kati kwe kumugamba gwe genda mu mmotoka Zuena genda mu mmotoka kati laba mu kumugamba genda mu mmotoka bomu endala neebaluka okuliraana nga stage nga we twali naye nga mabegako ate eno mabegako nga we twali neebaluka pabunyamanyama ne butusamukira obuki obusavusavu obw'abantu kati awe bomu endala we yabaluka abantu kwe kutandika okutulinnya linye munne nga badduka bagenda ku mulyango MC Abi njaga otangazeemu abantu embeera ebeera waawo oba kale omuntu bwafaanana nga bomu eyo emaze omumukuba abantu betagumanya ekifaananyi waliwo omukazi gwe nzijukira ye namulabako n'amaaso gange nga mulamu nga yeeyagala nga atamidde yali akikola atamidde ng'afuwa guvuvuzera omukazi oyo otunulira nnyo buvidiyo bw'abo bannamawulire bwe baakwata omukazi oyo mwali yamuyuza ebyenda ne bivaayo n'agwa mu katebe bw'ati era ku mirambo gye twasitula omukazi twamukwata yamukuba ebyenda ne biyiikawo ebiti ne bisigala munda naye nga biri bweru ekitegeeza bomu ebandalamu neemuyuza amabeere ne gabeera bweru bwegatti ng'ataabwalaja abantu abasinga bafiira awo mu lugogo enamba esinga baali balamu singa poliisi yakozesa obwangu okujja naye poliisi yajja leeti kyekisooka poliisi mu kujja leeti nga tebalina mmotoka zimala kujjawo bantu kuba nze kenyini ayogera nze omu ku abo be basituza emirambo be bayooza emitwe gy'abantu ebyenda by'abantu waffe batugamba mwenna abalamu nga gwe tolina injala y'amaanyi muyambe bannammwe kyokka babitugamba basooka banoonyereza temukwata ku muntu yenna kye basooka okukola nga poliisi yakajja bweti basooka kukwata kamera z'abanna buli munnamawulire yenna eyali ku bomu eyo oba yaliwo oba fotografa yenna ekintu ekyenjogerako okijjukira basooka kukwata kamera zonna ne bagamba muzireeti mulete kamera zammwe tetwagala mutataganye kunoonyereza kwaffe kati bamala okukwata kamera oyo omusirikale yali akulidde gundi eyo n'agamba buli waleti buli simu muteke wano mu kiveera ne bafuna esimu waleti biki byonna gwe basanga nabyo muteeke wamu tusobole otegeeza abantu baabwe bano n'okunoonyereza ebyo webamala obikola kati fe abaali bayimiridde awo nga tutangadde tetumanyi kiddako kakuzeeko emabega before poliisi okujja biki Bebe Cool agudde awo anoonya Zuena alabise ne Zuena adanoonya Zuena alabise Bebe Cool agamba DJ Brian genda ne Zuena mu mmotoka ko Brian akavuyo kakyali kangi kati waliwo omuntu omu oba yali ani n'agamba Bebe Cool mumudduse mumuyise wali emabega waliwo engeri y'ekikomera we musobola okumubuusa kati laba tumubuusa ate laba ono omusirikale oba yamukosa oba yeekosa mu kugwayo yagwayo bubi mwala erugogo oba otunudde sayidi eno waliyo omwala waliwo omwala oguli wali sayidi omunene
oba bagubika kati oba gukyaliwo mwabuusa bebe kumusitula we bati nimumuteeka eri weero kuba yali ajananga kimu njagala genda ku poliisi njagala bagala kunzita they want to kill me biki okitegeera kati ne tumubuusa ne tumusuulayo eri waliwo wa boda yamufuna n'amutwala ku poliisi Jinja Road Jinja Road police station mbu alipotinge ye yali amanyi mu birowoozo bye nti baagala kumutta olw'ensonga yali alina omusirikale gwaguddeko omusango nti bamukubye amasasi gufunaawo kati babe waagenda nze nkomawo ate emabega kuki ku siini ntangalijje ndaba ekigenda mu maaso ne tubeerawo abantu we balaajana we tuyambayamba biki poliisi we yajjira poliisi yajja ssaawa 8 nga bomu zikubye ku ssaawa nga bomu zaakubya ssaawa 5 n'ekitundu poliisi nejja ku 8 5 kitundu wakati wa 5 kitundu oba 6 zessaawa ze bomu ze zaakuba poliisi yajja ssaawa 8 owulira mukujja ate ne batugamba temukwata ku muntu yenna tukyanoonyereza wabula nammwe abali awo temugenda buli alina kamera agireete muzikuŋŋanye wano kamera zonna tuzeetaaga wano tukyakola okunoonyereza mujja taataaganya okunoonyereza kwaffe ne tubeerawo tuba tuli awo patulo yasooka ng'abantu tuba oba oli mulwadde oba oli mulamu oba obulamu kati nyofa mwenna nga tubateeka eno wansi teekayo buteesi abantu abasinga bafiiraawo enamba esinga yafiira awo kitegeera omuntu afubutuseeyo ebyenda ali mu kugira ati asikamukka ate omutaddeko omulambo ate otaddewo n'omuntu omulala alaajana ono ekintu kimukutte omukono guno guli bwe guti omukono ng'olaba nti omukono gw'omuntu gusigazaako ddiba lyokka liriguwaniridde ningola nti mulamu asobola okuddamu n'atereera just ng'abulako kumutereeza kumuteeka mu musaayi n'amaanyi n'omuteeka mu mirambo emmotoka nejjula neetwala nga amalwaliro gonna galiraanye Lugogo gonna gajjula ne gabimba bwe gati ne bagoba abalwadde kuba emmotoka nze yasembayo gye nagenderako paka Nsambya era amalwaliro Nsambya hospital yajjula Mwana tuke Nsambya kwa nange nalina enkovu nalina injury nalina kati nga naye nze tekinnaba kunnuma nnyo kyatandika okunnuma mu nnaku nga 3-2 ate nga nyinayo nene obukovukovu obuntu bunfumitanga endabirwamu mpuliramu ng'amafumu ge bansoggawe bati kati olwamala ne batugamba buli muntu atule waliwo emmotoka yasembayo ambulance era otunula nnyo obuvidiyo obwo mwendi nali nyambadde ekijaketi eki kirikwana ebyoyayo ekijaketi n'akakofira aka black nga wenfaanira we nali nfaanana akwa nali mutono mu kwa ebyo biseera kati ne batugamba mu abasigadde mugende ne bano ne tugenda mpaka wa Nsambya ze nagenderako mpaka Nsambya mu ddwaliro ne banteekako ecupa ne bampayo n'ebikere ndaawo ne bankubayo obuyisoyiso olwatereeramu ne nvaayo ne nzirukayo emisinde ne nzira ewaka naye bomu zaali zimazeewo nze nga nze ekitegeeza kwabo abasimatuka bomu nz'omukubbo ennamba emu nga ye mutwe mukulu ku bo kwendi ate nze nasimatuka nnyo kubanga we nali eyasooka wennyini we yakuba kitegeeza bakusanga ngo oba odireyinzemu katono omuntu ayinza okubulira amazima ndowooza yekerekere naye ate kerekere simanyi oba akyabijjukira nga we mbijjukira kubanga kerekere muntu yantaasa ennyo ekyo kyeyaŋŋamba mugenda ofune omwenge ate nga ebiseera ebyo nali sinywa nnyo mwenge nali sinywa nnyo era nga nnywa na siminoofu kati mu mbeera eyo ng'emaze obalukawo eyabboma abantu bafudde abantu abalala bali ku bisago kiki ekyaddako enkeera kuba ati abasinga bo tebamanya nakyaddirira enkeera kati wola olunaku Lugogo yaddamu okutegeka biki ebyaddirira kati Lugogo basooka ne batulimba oba ne batubuddiisa ne batuwuddisa ng'omanyi bannayuganda kasita batukangamu Lugogo yamalira ddala nakabanga nga tosobola tegekawo kivulu n'obubaalabaala ebbanga lyawera emyezi egiwe mwaka kyenkana mwaka mulamba n'okusoba nga teri kivulu waliwo n'obubaalabaala obuliwo kati saawa eno oba ogenze Lugogo awo ku rugby ground ogendawo
osangawo obubaala bukola bukola nnyo weekend bukola nnyo Friday Saturday Sunday obwo obubaala bwamala ebbanga nga buggale nga wonna Lugogo yena takola nga poliisi yagaana okuddamu okulada akabaala akaggulaawo so n'abantu baalimu essi y'amaanyi jjukira bomu tezaakuba Lugogo kazaakuba n'ewalala naye ewalala saamanya byaliyo naye nange nafunamu okutya ekitegeeza kati mwogwo omwaka bomu ezo zaakubwa Lugogo wokka wano e Uganda no wano mu Uganda zaakubwa ebiseera ebyo mwogwo omwaka zaakubwa Kabalagala ne zikubwa ne Lugogo ne zikubwa ne Munyonyo Munyonyo awo kati ekitegeeza MC Abe zinezene Munyonyo ne Kabalagala tezaali nnyo z'amaanyi kwenkana zine zaali e Lugogo zo Munyonyo zaali baakuba mu kabaala bbala era abantu baafa batono okusinziira ku Lugogo kozi Lugogo kyali kisaawe Lugogo baakuba mu kisaawe mwennyini kati nga mwabaaliwo ebiseera ebyo abamu ku baasimattuka ba survivors kati kyali kitya like nti embeera poliisi ng'ebbomu ezo zimaze obalukawo kyali kitya wakati w'enkolagana y'abantu n'abasirikale abasirikale bo bajjira mu mbeera ya kukanga nga mumanyi gavumenti yaffe mu kifo ky'okujjira mu mbeera ey'okutaasa bajjira mu mbeera ya kukanga so ekintu ekyo by the way buli muntu ali mu security oba muntu yenna yali mu mbeera y'okuyamba bannansi kintu ekyo bane mukyogereko kiveewo ensi yaffe tukiina nnyo nti omuntu osobola okusanga omuntu ng'agodde ku accident mu kifo ky'okumuyoolayoola osooka omuwa obujjanjabi obusooka oba obusookerwako ate oddamu ebyo temukwatako mugenda kumubba leka bamubbe naye nga bamuyambye mugenda kumubba temumukwatako ate tukyakola okunoonyereza mulinde kyokka gwe owoza tukyakola okunoonyereza olede ne patro tennajja kati gwaliwo gwe sooka oyambe gwaliwo sooka oyambe okitegera oluvannyuma lw'okuyamba afune okunoonyereza nga amaze okukola ki okujjambibwa naye abasirikale bajja e Lugogo nga ndaba bwe nti ne basooka ne bayimirira awo abalala ne bava ku patro ne bakanga ne beetoolola ne batwetoolola ffenna bonna bakutte emmundu batiisatiisa amagye nago ne gajja ne gasalako eri waggulu ku bugeeti amagye gasalako ku geeti ne beetoolola Lugogo yenna teri afuluma teri ayingira bano abaaliwo already abaali bakameramani bafotographer abaali balina bifaananyi videos ng'okukwata ne kamera yo okukwata kwasinga olina omuntu gw'okuba ekifaananyi kati MC Abe embeera yasigala etya mu ggwanga naddala ku nsonga za security ensi yeekanga nnyo kwa mu Uganda emyaka gye nali mazeemu nga tekibangawo buli omu yalaba kyeka then waayitawo ebiseera bitini nnyo ne batandika oteekawo amateeka teri kugulawo mabaala oba kifo kisanyukirwamu nga temulina bukebera abantu era okuva n'ogwo omwaka buli kifo kyonna kirina akantu akakebera lwakuba nti kati baddirizzaamuko amateeka kivola bw'oyingira mu kifo oyingira mu bbaala oba ekifo kyonna kisanyukirwamu nga okukebera kutini nnyo okusinga ate okufuna kwegamba batunulira nnyo ssente otuuka mu bbaala nga bagamba okuyingira ogula kyakunywa olulimala okugula ecupa ya bbiya n'okukebera tebakebera ng'oyitawo so nga ate luli emabega nga balina obukebera mu ngeri yonna basooka okukwaza bulungi naye kati so anyway kyagala kiddemu kubanga bantu bangi abaalugenderamu bangi abaafa era oba ng'olina omuntu oba ow'oluganda lw'omukwano gwo oba omuntu yenna nga yafa bambi kibi nnyo awumule emirembe oba olinayo omuleme oba yafuna obukosefu kankugereze kati nga nze nafuna enkovu eno gy'olaba n'ezino eziri mu mugongo yasigalawo nga kijjukizo kubanga oli nsobola n'omunyumiza emboozi eno aba talabye ka vidiyo kendimu ku lunaku lwennyini tasobola kukakasa kozi agamba awo n'alimba ate n'ekirala abalala omanyirwa kuba ekirungi nti ka vidiyo ako abasinga bannamawulire ye vidiyo gye basooka okufuna ako kendimu ye vidiyo yasooka otambula kuba NTV
kuba videos kuba ogenze n'ogamba nti bawamba kamera zonna ne bazikola ya ne bazikwata video ezo soko mbengeze zaali kati bano abalala babaddiza video zaabwe ekyokubiri government ina banamuli bayo kimanyi ekyo kimanyi polisi zina banamuli baabwe kati kyaka videos zino endala bazifuna kuba wetegereze video ziri gyendimu abantu bali bakyali banja awo ku scene kati ate video zino endala zino ziri ku TV endala nga CNN BBC Citizen ezo video endala ezo abantu bali baweddemu nga butebe bwe bulaga nti bwayatse tebafuna kifaananyi konko kati ekyo kikulaga nti bano abakwata ebifaananyi babikwata luvannyuma ya okitegeera kati embeera bwetyo bwe yali wetyo bantu ne bafa kakati MC Abu kati mu mbeera eyo abasajja bali ku gali ya Bebe Cool tekuli ya like yalumizibwanga ofuna bisago nga tekuli yafuna buzibu okujjako Bebe Cool yakosebwa Bebe Cool engeri gyalina amasasi yalina ebiwundu by'amasasi nga bikyali bipya kati so mu kumusikasika mu kumulusa biki yakosebwa bambi okugulu kwatani kuvaamu omusaayi nakosebwa ate naddamu n'alwala buto yakayika yafuna obuzibu mpozi nange bino ebisago bye nafuna mpozi ndoza ne DJ Brian yali DJ wa Bebe Cool olw'ensonga gwe nali ninaanyi twali kugundi yemu ate mu kugwa bwe tuti bomu eyo ndowooza eyokusatu yasemeyo yakuba yatukuba bufulagamenti obwo kati kerekera awona atya kuba kimanyi wamulekayo wewe kerekera yali MC jukira ku stage eno tewali host tewali stage tewali nyo buzibu ate ye yali muke MC jukira baba betala tatula wamu yali mukeetalo kati Saddam mute mulabako wadda mulanga musajja yawonyi yaonaga nenga mumbere na MC gundi oyo kerekere yalayika okwanti yaliwo era yamponya kerekero wadde nnyo mugundi zange simanyi ontaasa nnyo waliwo nemabega kawo nalwala okugulu emboozi eyo gye nabanyumiza nalwala okugulu nekulemala egumba nelikutuka kerekere omu ku bantu abaweereza ssente ate yali bweru naye yaweereza ssente empitirivu nnyo yasooka nampeereza emitwalo gyali baana basatu nazisindika ku long number kati yazisindika ku long number nangamba namba mwana nasobezaamu biki konze si enamba era wasobezaamu naddamu nasindika ssente ate endala kitegeeza musajja wo nnyo nkuze naye katuludde lwa nsonga nti enamba yange yavaako gye yalinga amanyi kyeyanfunirangako kati manyi namunoonya bupya naye nga nkutumiddeko nnyo kerekere yonna gy'oli bane musharinge mu likinge mu commenting okusinga nyaga nnyo comment gwe olw'ensonga nti gwa commentinga olina ekifaananyi kyompa era olina bingi nnyo byonyongerako neekuba kuwabulwa nompa bulamu nti munnange oyogeddemu booti bubi oba oyogedde booti ekituufu naliwo oba otegera kinzizaamu amaanyi bajjukiza amannya n'eddoboozi nze MC Abe abasinga obungi mundabireyo mu bibaala mu bivulu abasinga mumanyi abasinga mugenda kunjiga buyizi naye nga egwa neetaaga oba yandinetaaze enamba eri 07 gyenkozesa kati eri 07 gyonza okunfunirako 074 5 33 10 80 ne mu Luganda gibaddire eri 745 China 745 3 10 oyo MC Abe amwetaaze koze onakali akanya akalaba kaita bata MC Abe kamana once again eriyo stage eyo mu bibala gyemba kwasaganyiza eyo abasinga libategeera naye ngeri Abe erikola mu industry ngeno ayo MC Abe
ajja ku emuziabe ye waffe wawandu wano wafuuka waffe gwe obanga olina kyoyagala okunebuuzaako obanga wandetaze ekibozibozi kyonna kyonna kyoyagala nkunyumize nga kikwatagana ku bibaala kikwatagana ku bayimbi brown skin mwojja n'okomentinga n'omunyonnyola kyoyagala tuba tukikwasaganya. Otherwise mwebale kulaba mwebale kubeerayo mwebale kuwuliriza manya mbadde Ashima MC Brown Skin Events toera byateekebwamu center wa Climax and Mattresses Beddings abasangibwa we Kasubi awakavambita Labot bwoba akavambita Labot then side y'ekyengulu ko Malode ja kubo balaba tuka bakuwe byonna byoyagala ebikwatagana mu nju curtains mu kisenge beddings byonna toyanza mwebale kulaba show kale bye.